Gwogamba landirodi nti nkyusa abawala wano buli lunaku. Ayinza nawe sirina lugambo olwo. Ntandika ntya kuki? Gwe ne salapiyo bwaba si muzeyi salapiyo gwe kubanga ate gwe kubanga abawala abasinga obungi abajja wano mikwano gyo bafunako omukwano. Bakazi bonna bafunamu emikisa. Okimanyi bonna bamanyi nze mulamu waabwe era nze asookerwako. Bakuyita na mulamu ate ekyewuunyisa buli omu akimanyi nti amaka gage. Naye naye wataba. Singa okikola bwotyo n'otabuulira landiroodi oba lwakimanya nti kuba bagamba ate landiroodi sinze mugamba salapiyo tayinza kubeera nze labayo olaba sigamba bakazi bo nti oyinamu abakazi abalala nga 8 naye ate sala sisobola. Watali mzee salapiyo. Salapiyo yalina olugambo olwo sinze. Talina namba ya muntu n'omu yamwala bajjano gwobeera n'emikwano gyo. Olina abakazi bameka? Ye omusajja abali babakyala balina bawe gwewakalaba bameka ebbanga lyomaze wano ku mizigo. Nakamalawo omwaka gumu naye olabika ekitabo kya Black Book wakimalawo. Omusajja era akula bakyala ate neeresyo kati eraga nti omusajja omu okendeeza ku bungi bw'abawala abali mu ggwanga. Buli musajja alina okuba n'abawala 15. Kati obuliri obwakebakako abakazi bameka? Ekyo kikwatako obulya yatuma. Waliwo yali akubidde essimu n'agamba nti si musanyufu. Si basanyufu nti mu buliri bagamba basanyufu naye bagamba oluusi tobawabudde ate wansobera obeera n'abakazi nga abakazi basatu ng'amannya gegamu. Ebyo byonna babyogera naye teri agenda olw'ensonga akagwa. Akagwa kati. Tategeera kagwa. Kati abasajja abajja ewuwo bonna bagenda batyo batyo nga bakulesuuta. Nze baganda bange bali. Waliwo gwenda byamazeewo owasa ki? Ali. Olwo ekivubuka kimazeewo omwezi mulamba. Oyo anko wange. Osula mu buliri bwe bumu. Asula ku buliri nze nensula wansi. Mba mpitawo ngenda mu kinaabiro. Ngenda okulya munda eyo nga kyetinda anko omu ali mulwanira ki? Bibaamu. Omanyi ebintu nambeemu amazima gali. Ebintu by'ekika bimanyi okutabukamu. N'omukazi akyusa abasajja taba mwangu. Naye bannange landiroodi namuwona. Naye bannange okumanya ng'oli muzibu. Landiroodi lwalimanya nti akamotoka ako kako mwosombere abakazi bo. Era landiroodi buli kaseera yabuuza akamotoka kano kani. Omusajja olina obuyinza n'okuba ng'okyogera ne bijja n'amala ategeera nti nagula akamotoka nga mmaanyi. Kyokka akubanja emyezi naye mubeerawo otya ne bakazi bo? Mubeerawo otya ne bakazi bo? Tekabanga kazi akugambye omusajja olina obugwikirizo. Naye nze bantama naye njagala nkwagalira landiroodi atuuke nga eza rent takyatubanja. Landiroodi tutandise okulabako. Bulijjo gw'ombuuza omu ku batabani bange. Wuuno bamuyita Nkambo. Bulijjo olina abaana. Yono Nkambo. Naye landiroodi nakugamba ompeeyo mutabani waggwa. Oba si kyo njayimukira mu ggwe. Njayimukira mu ggwe landi. Nakugamba olina otuuse okuzaala omwana naye ng'onangira ennyumba bwenjikubiramu. Balina okulangira osasule. Kimanyi kati tuli myaka gye gimu. Ayinza n'okuba akusinga. Nkambo. Ugamba otya? Naye kitaawo nga tuyisa kakanja. Namwe muzimbe. Atusabe bw'aba avudde mu nsi muleme kuba nga ye. Ngenda kutandika okujjanga naye. Mumulabe kuba bwe naaba ntambuddemu. Yajja okujjanga emisipi ne bw'otajja naye. Najja emisipi mwambala gye gimu laba. Laba zonna ziringa tajiri. Omusiiga akalangi mwenna kala yeeyo. Yeeyo. Naye nga. Ffe twazimba. Kati ate kiyisizaawo kyaki? Mba nnyo kibajjukiza. Nange we napangisizanga. Omanyi tulina okubeera amagezi ng'okyapangisa. Kaakati ekyo toyinza kukitegeera nze nkugamba. Naddala naddala ng'akasente tikatuuka mu budde. So ng'ate akasente akani yawula landiroodi yawula ng'ate olina kalenda. Teri kintu kibi nga kubanga olina kalenda nga eri mu nju yo nga buli lunaku ogiyitako ng'olina amagezi otegeera n'obuuka omwezi gwa landiroodi gumu bwe guti nga tonnagusasula. Kati obusiru bw'obeera osuza bubeera bwa mbwa 10. N'olwensonga eyo nina okubateekamu disipulini. Olumu bwe nzija n'embogola mbeera mbateekamu mpisa, disipulini, musobole okubeera n'empisa. Nkambo kambo wagenzeeyo wambundi owonyoko woli ku buyinja, nyoko wo ku buyinja. Naku zino nno okuyomba kwe kugenda kukoma, kuba enteekateeka zendiko kati saagala obeere ng'omanja n'ekikumi n'eki, kubanga nkizudde nti ayagala abeere mwana nanze. Gwe okumanja nnyo. Mwana gwe, mwana gwe, olina akagambo kewankoona luli obwo Kanuma nnyo. obukujjukujju bw'olina, naye nange ntenda ndi musajja mmekete. Oli Naye mmekete, naye naffe abasula ku njuzo tusaasire. Naye nkubuulire, olunaku lwe wanzikakkanya n'onfukamiza ku mulyango gwange nga weefudde mbu bajjajja bakuli ku mutwe, lwe lunaku lwe nakutya nkyalutendo olwo. Saaliwo nnyumiza. Naye leero twandibikomezaawo. Naye wamma Naye mbeera ntuuka okukola ekyo oba ompitiridde. Naye wandaba nakumema bwe nti nenkutwala ku Engeri gye wansingamu ebipale, nenkutwala mu kkomera. Wansinga ebipale bya chairman byonna, damage yange noyogenda n'ogikakanula. Nkambe ekivubuka ekyo kyolaba nagenda ekibanja nekyekubya embuutu z'abasamize baaba owulire kutonda mumubanja baaba. Kati mba neetoloddemu nenda okudda nsanga kiri mu kwewaana kalandyoni nga kakangakanga nefuula Omusajja otaata lwaki akutawaanya nnyo? Tasasulirako ddala era mwegendereze. Naye landiroodi Ate munyetegereze nnyo, kuba waafa nze ngenda okuddamu. Nga nkoze ki? Nkambo. Mulina olina Nga tusabe kitaawo aveewo, Ngandagawa. tunafuna ku landlord omukakamu wakati gwe ngeri gyoli muvubuka byaffe bimanyi ebyekivubuka. Ebyensi asobola okugenda. Nze nja kubula bubuzi nga namagoye. Munyetegereze nnyo. Nja kubula bubuzi nga namagoye, mubeerawo nga mweraliikirira akomawo takomawo. Naye nange Nja kubula nga kintu ofa si muganda. Mu mwezi nga gumu maaso Ogenda kuba omaze ojja ozimba. kuba totya maanyi. Ogenda kuba omaze. Otamusobola. Oyinza obutamusobola. Ate nze Kati olaba Gwe tolina buzibu. Olaba kati enkoko zange zino eyamamidde jjo. Weebale sirika. Mu myezi egi ebiri ngenda kubeera nga nsobola okunganya 100,000 egi. Weebale okwogera ku Nina enkoko sekabikizira landlord nga bagirabyeko. Weebale Eri okwogera ku wano Ebiika ffe tulunda. dazini Weebale ate bona okwogera nemukuza. Weebale okwogera ku nkoko. Ekikwewuunyisa. Ensonga endeese era ya nankani ezo. Naye landiroodi otwetayirirako nnyo leero kyekikuleese. Neetayirirya wa? Wano Ekyo wano wetusasula. Bw'ofunanga muli ekyo nti atayira atayirira wa? Wetusasula. Ewaani? Tukuwa ssente otwetayirireko oba ku ffenna obanjaani? Genda osule ku zannyoko osasule eyo. Ku ffenna obanjaani? Genda osule ku zannyoko osasule eyo. Ntanule olutalo. Omusasula zamaanyi. Kaakati ensonga no zenjogerako zino saagala nnyo tabulemu. Emyezi 2 ogenda kuba totya maanyi. Kakati ensonga endeese yanankaniira mpulidde oyogera ku nkoko. Juzi tonya ayo nenju etonya simanyi. Ensonga endeese ya nkoko, bajja kujja baziraba. Ono omwana agenda zirambula aleeta awa paki. Kakati Oyagala kungulako obuto mpulidde oyogera ku nkoko. Njagala Kino butwala. Kino ekideeyo ono omwana kyazze nakyo kiyiira nankani, tugenda kutwaliramu nkoko eyo. Twawulidde mbu enkoko yazadde obwana, naye webala okulunda. Natuuka kuvaako landlord, ngenda butunda nga buli mwezi. Asi kutunda. So sitegeera. Anze nedda. Oze kububukiga. Aa, sikubuukira. Obusasuleko. Ate ninde obwange nabwo obutundiremu, sigenda kulinda bwange butundira. Obutyala landlord. Sigenda kulinda bukoko bwange nabwo obutundiremu. Sitegedde rambulawo bulungi. Kyekinkeezezza Bubwo. nenzija mangu. Olinako enkoko ye wano, waliwo enkoko ye yayingira wano, enkoko esobola okuva kuno negenda paka eri eyise ennyumba meka paka eri. Sebwati, sebwati. Wangi. Otandise n'okwerabira emirundi ena gye wajja ng'ewange walinga ozze kukolayo ki? Kuleeta nkoko. Kuleeta ki? Nkoko ku mpanga. Ng'ogirese- Engeri Ng'ogireseewa? gisirina mpanga nga nina nseera zokka, gino okugireeta ku mpanga. Ah, Era nagamba kantwale walandiodi wano neighbors ina manga salo. Nagamba kangireete. Nga nina yaki? Tegeera enkoko yo nungi, bagamba ya lulyo. Nagijja Dubai. Yamaanyi sekabiikizi sekalinyizi. Ntegeeza ye kuba nali manyi oba yadduka netagirinyira. Maanyi mangi. Kati oba olaba nti no n'enkoko yo yazadde obwana 12. Maanyi ga nkoko yange. Enkoko yange ogiraba. Kati erina kekola kano ng'erinnyira nesinziira. Nalabye ng'ezadde obukoko bweru bwokka. Anti yange kati kano kekola kati negira bweti. Nesimba akagulu. Ako. Kekazaala abaana 12 ako. Ayi nalaba egigoba n'egigoba n'egibonyesa. Ate yange yakyasa. Tebagiddusa yadde mutala na gumu. Zaaliwo empanga nga nnya. Zigitawulireko. Wagiraba yange. Kati saamanya eriwo erinnyidde. Yali yange. Naye ngenda okulaba obwana 11. Kati bambuulira enkoko yo yagize yaludde. Naye ngamba munnange obukoko bwange bwo mbumanyi bubeera bwa lulyo buli mpanga yange enseera gy'erinnyira ezaala obwana bwabyo ne ngamba bajja kuyaayaanira wano bagende bamutwale batwale buno obwange. Baabubuukinze olwo yaze ng'ayagala muguze bwonna lumu. Amuleke mugambe nti nno yegendereze ng'abuukinga. Kakati naye kyenekebere ne ngamba ono omwana nkambo. Olw'ekingana okutunda obukoko bwange. Ngamba nkambo tugende tunoneyo obukoko obwaffe. Lwaki? Nsi empanga yange bwe yalinnyirira. Kati empanga yange yalinyirira bwerere. Ogiyita mbizzi nti Empanga yange bwerinnyira ekyana. Tonsiriwalirako ssebo, omanyi gye najja empanga eyo. Omanyi gye nalaba ki empanga eyo, nakugambye empanga nagijja Dubai. Mukulu ssebo, olabyeko omuntu ajja okunona akaana nti empanga yalinnyidde. Nkambo, nze sibisagala bintu bya ku- Tetubeere bantu bakulu. Oyo omusajja namulabira muzibu nnyo. Landiro. Ate enkoko yaffe erinyirire bwerere. Wali olabyeko omuntu ajja okunona akaana nti empanga yo Omanyi yalinnyidde. enkoko yaffe gye twali- Enkoko ogiyita nte. Wuliriza ssebo. Ogiyita mbuzi oba mbizi? Njagalako obwana 6. Buli muno. Obwaki? Njagalako obwana 6. Obwaki? Obwana 6 bugende ewa taata waabwe. Enkoko yange esula egugumuka. Enkoko yiyo. Era aja esula egugumuka. Enkoko Egamba yiyo. nti genda ojje abaana bange ku bukojja. Abaana bange balyoke bakulye ku bukojja abaana b'enkoko yange. Sijja kukkiriza. Landiroodi. Sijja kukkiriza. Nze mbadde nsaba mbatwale Ogenda obukoko gye kukwata buli. kaana kukajja wano n'akamu. Omwana omwana. Tosobola ku Muzeeyi Salapio ali wano. Enseera yange gwe nagireeta Muzeeyi Salapio. Kyembuuza wuliriza. Muzeeyi Salapio. Salapio omuyita bw'ati amanye ebyogundi. Jangu Salapio wano. Yaliwo nga ngitwala. Salapio jangu. Kango tuula. Tosobola kujja wano kaana nakamu. Salapio. Tandisa okula. Twapangisa ku nju twazaamu Salapio tuula. Tosobola kutwala kaana nakamu wano. Salapio. Salapio. Muzeeyi Salapio. Omwana ku mukazi n'omusajja omwana abeera wano. Mwe musajja bakulu n'ebyola byo birabye. Wano mu Buganda omwana bw'azaalibwa abeera wa musajja era atuumwa amannya nga ga kika kya musajja. Kiwadde kati gwe lwaki onfuukira ekizibu wano? Muzeeyi Salapio Lwaki onsiriwalirako? Gwe ssebo njagala ogende obaleko obukoko 6 obuteeke mu kadeeya ako mbutwalire taata waabwo. Enkoko eri esula esinda. Enkoko esula eddaga endoosa. Enkoko endoosa engamba abaana bange bali ku bukojja babonaabona. Bisaale musaza ogende ku kiyumba ky'enkoko. Enkoko endoosa engamba nti abaana bange bali ku bukojja Bisaale babonaabona. musaza agende ku kiyumba ky'enkoko. Abaana bange bali ku bukojja babonaabona. Enkoko endoosa olwokuba busiriwazi. Wali oddeko enkoko erwala obuko. Kakati ssebo, kakati taata njagala nkubuulire. Ssebo, ssebo, lwaki gwe tewajerinnyirira enkoko yo? N'ogiwekesa. N'olyoka ogireeta waka, omanyi amaanyi ge. Enseera eyange enkoko bwe nagikwata ne ngireeta. Omanye embeera gy'ayitamu, omanye enkabasanyizibwa gy'akabasaanyizibwamu kwolwo nti najjange bwewatyo byonna byebyeye bwe biti. Tekyasobola dina kutambula. Ogenda gisasulira. Lwaki wagitwala wa kitaawo? Naye Oba ku Ssebwato, mpanga ya nnyoko? Ssebwato. Bw'oba ng'olina omwana omuwala ne bamufunisa olubuto, gw'osasula. Bw'oba okola ki? Bw'oba nga tolina baana bawala. Genda okugire. Lwaki embizi bw'erinnyira? Tolina landlord. Genda ogire, genda oteekemu obugundi okomewo wano nga bwe buli. Wali ozadde Genda omwana oteekemu omuwala. ng'oli. Singa omwana omuwala bamufunyisa olubuto, nnyini mwana azaala omuwala yaliwa yasasula oba azaala omulenzi yafunyisa omuwala olubuto. Omwana ng'ani amwereetedde? Kati Si gwe waleetedde empanga yo nsala. eyazaala mu nkoko yange obwana neetagiwa obuyambi ogenda kugisasulira. Komaaniina kajja ennyoko. Gwe kisiraani gwe njagala nkubuulire kati. Njagala nkubuulire onakuleka n'olundira enkoko. N'olundira enkoko ku mizigo gyange ne nkuleka. Walundira osasulawo. Kakati ogasseeko okujja ewange. Empanga yange nekuluusana. Empanga yange calories ze yaluzinga. Empanga yange ettaka we yasinziira ng'erinnya lyange. Nesinziira amaanyi ge yakozesa empanga eyo esobola okuligira nga kyakiterya. Enseera Empanga eyo gye manyi yali gwa food gwenjiwa. Ah, ah. Empanga eyo manyi gye nagijja nagiragiriza ku bbayi. Landiroodi Eyo, komaawo nina okutwala- empanga kwe yeekulubeesezanga enseera gye yalinyira yaliyo. Ani yagireeta? Omanyi byenjiriisa? Ani yagireeta? Wagireeta wa? Enseera ey'olulyo omanyi gye nakijja? Si gwe wagireetera. Kakati yagala kukulya ssebo. Kino kikuulira omusajja omukulu. Anga n'ebyenda bye mbirabye. Obukoko mbutwala. Sigenda kukkiriza nkoko zange kuddira ku bukojja. Tubeere ng'abantu abakulu. Sina- Ogenda kutwala obukoko ogenda bule. Mbutwala kati omwana wuuno abuleese. Nkambo jangu tugende. Sagala bitira Kwepanga linkube. Obubaza bulungi buli mukaaga. Linkube. Nkambo. Buli mukaaga mbubaze buli mukaaga. Buli mukaaga bulungi. Oba weetenda omusajja linkube. Nkambo kikyoteka mu. Ojja kusiimalako. Zinanyuza ajajjaawo. Nkambo kikyoteka mu. Zinanyuza ajajjaawo. Sigakkiriza. Sigakkiriza nkoko zange kuddira ku bukojja.